One year of darkness. Omubaka wa Chad on the East ayolekedde agenda kusimba omuti ogw'ekijukizo mu bitundu bino byennyini era n'oluvannyuma akomewo ayolekere omukolo. One year of darkness, Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu ayolekedde okusimba omuti ogw'ebyafaayo n'ogw'ekijukizo. Agenda simba omuti ogw'ebyafaayo oba guyite ogw'ekijukizo okulaba nti kwongera okujjukira olunaku luno. Call it one year of darkness. People power kyekisinde kya Yasin Kawuma kyeyalimu ebiseera ebyo olw'okunyigirizibwa kwe balowooza nti kwe kwaba ogenda tusimbako omuti. Tugoberera ku Geta TV embeera eri mu Lusanja omubaka wa Chad on the East awerekeddwako abawagizi be. Bwe batyo nnaku lwaleero olunaku lulamba balulangiridde nti lwakujjukira emyoyo gy'abagenzi abazze bafiira mu njego y'ebyobufuzi naddala nnyo okuba lwe baasalawo okuvuganya gavumenti yamu n'amagye Generali Yoweri Kaguta Museveni Ssentebe w'ekibiina kya NRM. Lunaku olwaleero embeera eriwo mubaka wa Chad ayolekedde okusimba omuti ogw'ebyafaayo Geto TV Koli live and clear. Kawuma Yasin nze nali nnina okuttibwa naye ne bamaliriza ng'essasire balina okunkuba lyerimu se. Kino kituyamba okukuumira Yasin Kawuma mu mitima gyaffe olubeerera. N'abantu bangi nnyo abagenze nga battibwa be tumanyi ne be tutamanyi mu ngeri gye battamu Yasin Kawuma. Onakulayiro kuweza omwaka mulamba tusimba omuti guno tubasaba mugulabirire ate bwe mugutunuulira n'abali kulyako emiyembe mujjukire nti ono omusajja yasaddako obulamu bwe ku lw'obulungi bwaffe ffenna Yasin Kawuma kumula mirembe. Tengo na mtimu
kuitanga omutikwa Yasini Kauma. Omulunja tukubira ku Ghetto TV bwatyo chagula ino batsentamo amaze kubanga asimba omuti ogwebyafayo oba kiite omuti ogwebijukizo abavubuka banna Uganda banji nyo bakyagenda maaso n'enteekateeka ey'okugoberera enkola ey'okulaba nti bajjukiranga mu bigambo bye abategeeza nti omuti ogwo guyitibwanga Yasini Kauma. Abategeezezza omuti ogwo guyitibwanga Yasini Kauma olw'okujjukira obulamu bwe ssaako n'okwewaayo kwe nga bwe mutegeeza mu kusooka ategeeza nti omuti guno oba essasi eryamukwata yalina okukwata ye naye ku lw'obulungi bwa Katonda n'okwagala oboolyawo Mungu yamuzaako akasubi bwatyo ati nerikwata eyali driver we Yasini Kauma nnaku z'omwezi gwa kumi. Jukiranga orunaku nga 13 mwezi kwa 8 mwaka 2018 one year of darkness in the Alua, one year of darkness. Yasini Kauma eyali driver wa Chagulanyi Obasentamu omubaka wa Kyadondo East bwe bali mu kunoonya akalulu k'omubaka w'ekitundu kye Kyalwa Municipality essaawa eno naye Musei Kasiano Adiri bwatyo essasi eritalaba kumanyika we eryava mutambule.
darkness. 1 year.
power Joel Senyon. Joel Senyon. Subaka wa Michiana municipality. Our power! Francis. Omwaka mulamba kucha omugenzi Yasin Kauma atibwa mbitundu ebyaluwa bebali mukunonya akalulu omubaka wetundu echa Arua municipality sawino ngaye Siano Wadley abantu banji Jatulano kutelevu nga butugena maso mudua sebo tukwaniriza nyo tukwaniriza dala nabo nabo zenabo basebo nebanyabo obato mkolo mtu wagambi nti dua ya bade ya chaisenda nja kusaba kusawa ya kakati tumalo kutula tulimudua wakati kande wangeona ya pochagwa nti tule sebo era nja kusaba mulialie yebali ajatule omukolo tuberenga tukukomekereza obwedduwa tugere ku feza endala insha Allah nolwekyo omukolo obwedduwa tugenda okukomekereza ebintu bibiri nolwekyo eyo space w'okutuula wakyaliyo space y'okutuula tugale guno omukolo tumalirize abayimiridde bena mujje mutuule tumalirize okati abajjawo bajjewo abasigye bagenda eri wakyaliwo space wano wakyaliwo space
wacha aluo space yoktula tuwenga tugenda maso na omuka wo sabu mkabe wafe president we gwanga lino wencha oti wano kichagwa ni center mu wotu kitenga tusefe yokusatu ikala wo omukolo wetu wa era tuwatandi seta kusawa munana era ngo weda tusubira tujja kutubira ko mu kitundu kino kyennyini ekyekinyisa ekinene nnyo nga tabira muganda wafe yasini kauma leo nna abatulugunyiziddwa atiddwa yabasaba bagabo nga bwe tubagambe tuli mu ddwa tukakkane bwoba oli mawulire tula wansi tukyalina ebifo bwoba oli wa mawulire beera ng'obeera mu kifo abalatugalina banyigiza nja kusaba nsadde abayimiridde sipeesi ekyaliwo mu bakyala ne mu baami tusobole okugenda maaso n'omukolo guno omukulu ennyo ogw'okusabira Yasin Kauma abaana be famire ye ne baganda baffe ne bannyinaffe bangi abatulugunyiziddwa mu nsi muno ku ssaawa eri kyetugendako tugenda okubeera nga tufunayo ombuulizi omu kyekitamusuza ssebwe n'eddakiiko zonnya nga twongera okwanza basigadde bwe natujja bbaaniza mu butongole nga tuzze mu nteekateeka ey'obutebe naye kasooke tumalize ekitundu kino ekyeddwa n'oluvannyuma tulyoke tugende ku kitundu ekirala bannange tubaaniriza meya Rashid Ssebera wano tubirenga Seka Samusuza Ssebo Gyamazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amatenda amalungi Allah subhanahu wa ta'ala atukunganyiza mu kifo kino ekyekitiibwa okusabira mukadde waffe Yasin olugendo oluwanvu lwe yagendamu. Ssebo MP akulira Ssebo ekisinde kwa Ssebo Honorable Kyagulanyi Ssentamu ebitiibwa bwambudde nabo mu kifo kino abantu abalala bakyali ebbali eyo ekwanyiza wano kusabira mukadde waffe olugendo oluwanvu olugendo olwo oluwanvu lwenjagala okwogerako baddu ba Allah tukanyiza wano ffenna senga tutegeera ekisookera ddala Allah subhanahu wataala yatutonda eno ensi eriko nnyiniyo eno ensi gye mulaba eriko nnyiniyo kyobalaba katonda agamba Qur'an surati Taha n'agamba lahu ma fi samawati wa fi lardi ma bainahuma wa ma tahta thara ebiri ku nsi bibye ebiri mu ggulu bya Allah subhanahu wataala nebiri wansi bye nabakitubaddi wa Allah subhanahu wataala katonda yatuleetamu n'omusi tusigireko byetakugula nga tutuuse mu maaso ge Yasin yagenda kyobaolaba olwayo tukuŋŋaanye wano okumusabira naye we tuba nga tusabira omuntu yenna nga kyulukuse mu bulamu bw'ensi buno abasinga obungi tetutegeera bulamu muntu bw'aba agenzeemu njagala abantu mukitegeere abavubuka tuli wano ab'ebitiibwa abakulu bali wano naye ekyatuleeta muno mu nsi kukola byetugenda kusigana magani nga Allah subhanahu wa ta'ala Yasin olugendo yalutwala yalukwata dda n'atuuka olwaleero abali mu ttaka batusinga ebintu bisatu ffe tubasinga ebibiri ebintu bye tusinga abantu abali mu ttaka tukyata emirimu emirungi Yasin takyakola ekyobi tusinga tukola istigfar okusaba katonda atusonyi okwebyo ebitukoze eki byetwesa nabantu bannange baba Allah wataala bakuŋŋaanye mu mukolo guno okusabira baganda waffe tukitwala kikulu nnyo okujja okusabira abantu bwe tuba tuzze okusabira abantu tukitegeere mbu omuntu afudde abamulamu bangi balowooza omuntu waba afudde abagendedde ddala awummudde nteeka okusomesa abantu n'emagamba wantu mubeera mu kitundu oba obadde okola emirimu mikowa osobola okowa n'ogamba kagende neebake osobola okwebaka buliri obanga obaddeko weebasera abantu weebali tebategeera mbu omuntu waliwo ekimuliko naye osobola okwetanga omusezi akugoba osobola okulootanga omuntu akuluma osobola okulootanga empologoma ekugoba naye gwe gw'otudde naye nga weebase oba gw'olinanye nga weebase tategeera mbu omusezi akukola ki akugoba naye bwakukwatako n'akutuusa okugamba munaye omponyesa omusezi badde akola ki antwala ekyo ekitukutegeeza mbu omukameebase oba afudde manya agenze tagenze kuwummula ekirala osobola okulota nga bakuwa sente naye omuntu bwakwagako bwati bwati nakoonako n'osukuka ogamba lwaki otuusiza kale baadde bansasula nabwekitubadde ba Allah subhanahu wataala katonda
mu musibala mirumyunji buli yena nakole ekibi katonda agenda musasula asokole ekibi teri yava munsi okujonga katonda musasudde lwaki katonda atugamba mu Quran mulakwekomera agagamba faliyauma la tuziramu nafsun shay'an wala tutsauna ila ma kuntum ta'malun olwaleero sigenda byatakola ate olwaleero sigenda kulyazaamanya muntu yennaku ebyo byeyakola nkomekereza ebigambo ngamba wayi kyakulabirako kimu nabbi musa alayhi salaamu yabuuza katonda osasula otya omuntu akulyazaamanyisa munne omusasula otya tebayita okuwolera eggwanga namugamba kyoyagala gegluzi waliwo oluzaawo nakasakakawemukasakakoumule naye buli ekinajja mumaaso sirika buli ekinajja mumaaso gwe tunula butunuzi nabbi musa kasekaako omusajja yali musajja mukulu ng'ali ku nsolo omunene bweti alina ekisawo kye kimuko bwe yajja okunaaba amazzi n'amala n'okunywa ku mazzi nga ebbuguta n'alekawo ekisawo abuye n'agenda wajja omuvubuka yali muvubuka nga mulungi munyirizi bwe yajja okunywa amazzi nga nyota ye mulungi nako n'okunaabako yagenda okumanya okunywa amazzi agenda okuba nga ekisawo kiyatinateeka ku mugogo n'agenda yewe omusajja omulala ye mukulu n'ajja okunywa amazzi anaabeko n'okunaabako bwe yasinga okunaaba amazzi anaabeko okunaaba amaze okunywa olinnyini kisawo kyaleka nabbi Musa ali mukasika atunula yeetegereza buli ekitambula mu maaso bwe yamala okumutema n'agenda omusajja n'amubuuza ki ekibaddewo ndabye ebintu byonna kiki n'agamba omusajja eyalekawo ekisawo yakozesa taata w'omuvubuka oli emyaka 12 n'atamusasula omuvubuka yatutte ssenza ndi wamusikadde we gwe yakolera emyaka 22 ate omuzeeyi gwalegwatesingo yatema taata w'oyo eyamutemye nabwe kikyasasudde sababu nange buli muntu akuŋŋaanye wanatwala akantu akwendeese buli wookola omuntu ekibi naye katonda ajja kukola ki ajja kukusasula akulu kauli haatha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tweyazizza nnyo Sheikh Tamusuza olw'ebigambo by'otuwadde mu ddiwa y'okusabira Yasin Kawuma ne banne bamuta nabukamakonjakoti ajja basasula ate owoolyawo mu ngeri embi ennyo n'okusinga gye bakola ki gye bamutamu era zibwa zetubadde wano sew president okuva ku 8 nga tusaba Mukama Katonda akwate ku abo abatta Yasin abatulugunyiza bannayuganda n'abo ababunabunyiza abantu ebbanga lyonna ate era mu byonna omusaayi gwa Yasin guleme kubeera nti gwafa ttogge eggwanga libeere nga linunwa ku misaijeri egyoeinshalla basebo ne banyabo olw'okubeera nti akadde k'okutambula ate programu nyingi nja kusaba omulyango guno gwa kiyamu gwerubirira okukomekereza enteekateeka yedda era Sheikh Bussa gw'obwokulembera omulyango gwa kiyamu omulyango guno tujja kutuuka tuyimirire nga tutuusiza ekisa eky'okuyimirira ate muweeyo saddaaka essaddaaka eyo eba nkulu nnyo mu nteekateeka y'okusoma eddwa ey'abafu naddala nga tusabira Yasin lwekyo Sheikh Bussa. صلوا على النبي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم عليه قوموا بقى بارلمنت وابتغيزز بناي تجند كسوم مليانغو وكيام abantu baliwo tulina ebizibu bikulu tulina ebyetaaga tulina bye twagala katonda atuwonye tulina bye twagala gye wanatwale eyo mu nnyanja y'omusanvu n'olwekyo kubamu okusaddaala kukwata musayo tuwaayo obuwinoga nti katonda mpaddeyo kyaddeyo okulonga njalo ntaase ekizibu ndoza buli muntu aliwo nalina ekizibu kye sallu ala nabi allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa sallam
من أمل جهاره على مشهور الأكوار المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأحوال بني عدي من الطائفة النجرية ومكث فيه شهرا سكيما يعانون سقمه وشقوى ولما تم من حمله على راجع تسعة أشهر القمرية وأنا لزماني أن ينجلي عنه صدى الله رحمه ليلة مولد آسية ومريم في نسوة من الخضيرة القدسية وأخذها المحال فولدته النبي صلى الله عليه وسلم طلع البدر علينا من فنيات الوداع وجبا شمس أنت بادر أنت نور فوق نور أنت إكسير الوغار أنت مصباح الصدور ولعل علينا من ثنيات الوداع فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئاتي رب ارحمنا جميعا بجميع صالحات طلع البدر علينا من فنيات الوداع وجبا شكر علينا ما دعا لله رب صلي على الحبيب محمد وعلى آله بمن هو شرفاه رب صلي وقصصنا القيام عند ذكر مولد النبي صلى الله عليه وسلم فهو روايته مروية فطوبى لمن كان تعظمه صلى الله عليه وسلم وآية ورائيه ورماه عطل اللهم قبله الكريم بعرف شريم صلاة التسليم اللهم صل وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وجعل جماعتنا هذا جماعة مرحوم وفرقنا من ذلك فرقا معصوما رب يسل لنا ولا تعسل علينا ويسل عبدك مبغين اللهم يسل يا رب العالمين والحمد لله Basa unemanyabo, sabo mkada wa Free President
Chagulani sentam. Basebo mwenaba kunganyo wale nebanyia bukuduwa ya Yasin kauma nebanne. Tusigazako edachika kumi na biri eduwa tujigare wo. Tugende kufezi ejo kubamu speeches nebini ngevyo. Kama wangi nkulopera abantu wanu wa manga. Aba kulembe do mkolo guno. Ogweduwa kulembe do amu Shekulumba. Era jia kubwa kubu gambo wa yugena uneka soka tuwe kusalamu. Shekulumba sewe tola kusalamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abadde wamu ne mukadde waffe Sheikh Tamusuza naye atuleku salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Boso omukitundu naye atuleku salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sheikh Abbas Nsubuga tola kusalam ajouze ne mukadde waffe president. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Umaru Anute atenga doctor nenga mukala moja wanga lide Buganda era kati yanga anti Muganda nenga ati yakwata kula niyo na mutwe bakade bafabo kwetutambulide ne mukande wa Sheikh Sobo tola kusalamu assalamu alaykum wa rahmatullahi abo kwetutambulide ne tusabira abana bonna twabayisa abana ba Yasini bonna ne bajja ne tubasabira ate era abajja kwongera okubanjula ku bantu abatabalabye ate era mu kidaala muno sigaagala kwetantala kwanjula okwanjula kuna tujja kukolera eri kubanga nyinza okubaako bisirabye ate waliwo ali ku protocol ey'okwanjula mu nteekateeka yonna naye muzikirize mbategeeze nti Oweekitiibwa President awerekeddwako MP zaake era coordinator wa Mitiana wabavubuka mkulu zake Francis wadibajia mwanyule ini badi njagala mujia mgomba ka parliament muteka teke fana wetyo abasiga demo na tukenda kuwe langa tufuna omukisa buli mtunga abalaba wanseri jitina aba tuda ubulo tabali ya zamanya kubanga luba na fabali yeri urofunda wekifo njagala kusaba mkade wafe Shekulu Mba Sebo uyogolo Bugambo Sebo obu umba umba idachikanga wazitikete inshallah tugene maso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Amatenda majivu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwebaza ya tumusaba akirize kukusaba kwa fe, idua ya fe. Sebo honaribu. Kusaba katonda kunyweze. Mbigamu ya fe ya kwebaza. Obwe byange tebijja kuba bingi nnyo nebaza mukulu wange ajira tifu tuwadde obuvunaanyizibwa buno n'atunyweza honaribu ababadde wano kutandikira ddala mukulu guno gwatandikidde kusaba Allah nawe akwongera amaanyi olutalo olumuliko abanywezi fenga bamasheikh tuli wansi wamu kusindika eddua kusaba Allah subhanahu wa ta'ala ebikutabite fananga bali wano okusaba muslimu ne mudini endala tewali dini ekugana okusabira omufu kubanga nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti omuntu wabafudde kafananga kalgarik ng'omuntu agenda okubira omuntu abali bawuzeeko waliwo ekyaliwo emabegaawo kubafiira mu nnyanja n'obwo oyagala okulaba obuzibu bwakirimu genda obuuze ku yaliyo ku lyato eryo omuntu bw'afa awanika emikono katugeze nga n'akasubi ayagala okwekwatako naye tukwebaza Sebo honorable president tukwebaza olw'okujjukira Yasin kubanga omwoyo gw'omuntu gudda ne gutunuulira mu bantu abaali mikwano gyago waliwo omuntu ayinza okufa n'afiira ddala naye bw'abanga Yasin ajjukiddwa olwaleero nze ndi musanyufu tusaba abali wano buli omu ayina eyamufaako oyinza okuba taatawo naye nga tomusabidde omwaka gwoguno gugenda ayinza okuba mukaddewo tuddeyo tubasabire tubakolere emikolo gw'egiti osanga Katonda anaabattira eno enkola nnungi enkola ya ddiini
ngamaliriza Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an tuwalladhina ja'u min ba'dihim nabali joru vanyuma lwaba abali vaawo qalu bajja kugamba rabbana ghfir lana katonda wa fitusasire tusonyiwe nafe tumusaba katonda olwaleero atusonyiwe tudema Allahumma amin walladhina sabakuna naba abantu kulembera ate kugowalabako nga Mungu amutwala kiyitirira walladhina sabakuna bil iman naba abantu kulembera mumbeere eyobukkiriza wala tajal tufula fi qulubina mitima jaffe ghilla akakukuza akagamba nti abo balina ebizibu byabwe nedda basabire Katonda yabasonyiwe tusaba Katonda akkirize abekitiibwa bakadde bange ab'ebitiibwa tusaba Allah ow'ekitiibwa akkirize neebaza Sheikh Tamsuza Sheikh Tamsuza mukulu gwange atuwadde ekyokulabirako ky'amaanyi bwe munaddamu ku butambi obwe muyina ne bannamuyina ne muvuunula hadith n'ekiso ya Sheikh Tamsuza mujja kulaba ng'olugero lw'obulyazaamaanya omulyazaamaanya afa bubi n'olwekyo sijja kirambulula tusaba Katonda akkirize nibaza Sheikh Busa eyampise ku mukulu guno alhamdulillahi rabbil alamin tulaku salaam nebaza anyanjuleyo mukama wange kunadebu muwada tulaku salaam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salaam insha Allah sibu kuna liberative sibu ujitiwa makanzu ga radio gana ja na gambara assalamu alaikum insha Allah sibu sibu sika kulumba tukwebaziza nnyo olw'ebigambo ebyo byoleese era byowadde insha Allah era tusaba Allah akkirize era mu nteekateeka bw'eti twagala okuwunzika puroguraamu y'edduwa nga byonna bitubikoze naye njagala kukkaatiriza nti bwe tugenda wali tujja kubeera awagazi ate mu nteekateeka eyo tujja kukola puroguraamu ate era manyi nti waliwo abazze so president waliwo abazze ne niya nga bazze okubaako obuyambi bwewawa abaana abali famire waliwo abankubyakaamanyi nga tia bijja kubeera wali byonna eno saddaaka eya wano eba saddaaka ya dduwa ngya dduwa zaffe bwe zikola ki bwe zibeera naye bwe tunaatuuka wali tujja kubaako bye tuwa insha Allah waakiri owaayo akatono okusinga okusuubiza ky'otaakola ki ky'otaasobole giwaayo akatono omuganda Bishop Mbalanyi yagamba nti obuyambi obutono businga okusaasira okungi lwekyo muteekateeka ey'okulaba nti tusabidde Kawuma tujja kubaako bye twongera okusibirira abaana ate n'okutambuza ensonga yonna egenda mu maaso naye olw'okuba nti bakadde bava mu masheefu essaawa yonna bayinza okweyongerayo baatusaba wano ssaawa munaana nja kusaba mukama wange president ajja kubeera nga abaako obugambo bubiri okwebaza baseeka ne wanaabeera nga wali tebaliiwo ng'ayogera kuba ajja kwogerera wali naye ka tumusabe yeebaze bamaseeka bano abakulembedde edduwa eno n'oluvannyuma tuwunzike enteekateeka tudde wali inshallah sewo president yangu sewo obwebaze bakadde baffe kwebaza bwebaza kubanga ebisigadde byonna sewo jja bitubeera wali inshallah bakadde baffe muzikirize mbalamuseeko n'ekiramuso ekirungi nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bwe bangambye okwebaza nja kwebaza bwebaza bingi ebindi ku mutima bingi ebyokugabana ne bannaffe naye njagala okwebaza bannaffe abakulembera eddiini naddala abaisiraamu nze ndi musajja mukatuliki nzize wano olwa muganda wange Yasini Kawuma kuba yateekawo obulamu bwe ku lwange singa Yasini Kawuma tebaamutta nze gwe bandisse kitegeeza nandibadde mu ntaana nga Yasini mulamu alabirira famire ye ne Allah bwatu bwe yagera njagala okwebaza bakadde bange ekituufu okukiyita ekituufu n'ekikyamu okukiyita ekikyamu kino nno si kya bulijjo tekisangika mwebale nnyo okukkiriza Katonda asigale nga akyabakozesa mwe mukitugambye omulyazaamaanyi afa bubi omulyazaamaanyi mu nsonga z'amazima omulyazaamaanyi mu nsonga z'eddembe omulyazaamaanyi mu buli ngeri yonna afa bubi n'ebyo tujja byogerako muzikirize embeba ze bakadde bange olw'okusigala ku mazima
nolo kugeberira echo echo kulabirako echa nabbi wa mukuba muntandikwa mwebale nyo mwebalire dala tuli bajukira nekwanga lili bajukira mwebale nyo mwebalire dala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyanza nyo tugambye president jakogerera wali nina bade nabagambye dawano tiyasini mu mutwale ngendiga tuli munako ezo kusala twa kamala yiki nabbi Ibrahim yali agenda kusadaka Ismail kama na rete ndiga Yasini yali yafuka ndiga bohona libobobwa na solokola shi nolisho inshallah sikali kijapio gira wali mwebali nye mwebali nidara tugende tutule nolivani mapresident aje tugende tukalile wa anseri nolivani mapresident aje elanja kuwa ya kazindalo wahona libo wakaima tugende tukalile utamuze program eyange ye dini njikomezi za wano katisebo njia president ya kujia na mama zoku kukalila shawa Tumbling. Rapid sound to Akayimba nga president agenda okutuula. Mbadde sound to a Kubo wano, abali wano. Abali wano to a Kubo president n'abagenda kwa bakulu kenyimbe twayaniriza batuule. Sabe Kubo wano. Tusaba mutekewo ba ashes abachala abalunje nyo tubasaba mutekewo entebe za ba mashek mutekewo entebe za ba member parliament no mugenyi wa fomkulu Ba Asha,
wafuni wabatulu wana president kugenda kuota uliro muso tusipasaba mbibu na mauli mudele wa bulu walieri spese ya mjuhela na mauli wa basibu na panyabu ewe wa bulu orungu na tutulu gara basibu na panyabu mbibana mbibuwa mbibuwa I'm going to go to the hospital. Kufune kubo, na haba atumuwa space, basa wa muwa space, wana mauli, batewa nunga wingi yoyo na ya hapo, nungu ombevu. Very good, very good. Praise, tubasa wa nungu ombevu. Tubasa wa nungu ombevu, tubasa wa. Awa atuwa la mudema vega mutule. Very good. Mweba kuhuli di zapu nanda. Tugenda kutandika omukolo.